N'olunaku olwaleero, NUP bagenda okutambula mbitundu ebye Bushia, era wenjogerera bino nti ttiimu yatuuseeyo dda okulaba nga bateekateeka omukulu w'anaatuukira. Omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu essaawa eno ye tannaba kutuuka, naye ttiimu ye yo yatuuseeyo dda. Wenjogerera bino nti obudde obulaba era nga bukyali nnyo bwe buti bukyali bwakumakya, naye namungi w'omuntu yeesombye dda okujja okubeerawo ku kifo okulaba omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kiki kyatuleetedde. Namungi w'omuntu yeekuumulula okuva ebule n'ebweya, nga bwe nakugambye nti abantu bano balina laavu ku Kyagulanyi Ssentamu togirabanga. Balekawo ekyokukola kyonna waakiri ne bagamba katugende tulabe omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti waffe, naye emirimu tunaagisanga oluvannyuma. Era bwe batyo olwaleero nabo bakikoze. Nga bwe nkulabize ttiimu eyo bw'ogiraba ekulembeddwamu Chairman Nyanzi Fred Ssentamu Ssaabakunzi wa NUP n'abakulu abalala mu kibiina abali ku mulimu ogwo, basazeewo bo bagende bateeketeeke esifo omukulu w'anaatuukira asange nga buli kimu kiri talatiibu. Kakati abantu bo bagambye tulina okukeera ku makya, tulina okukeera okukwata ebifo, tulina okukeera okubeerawo, tufune pozisoni entuufu mwe tunaaba tulabira omukulembeze w'eggwanga. Kubanga okimanyi bulungi nti w'anaatuukira abanaabeera ewala bayinza obutafuna chansi kumulabako, ne babeera nga bawulira muwulira eddoboozi olw'ensonga y'okuba nti namungi w'omuntu aba takuganya kulaba muntu nga toli kumpi naye. Kyofulaba nti bano baakedde dda okwekwata ebifo eby'omu maaso balabe nti omukulembeze w'atuukira wonna bw'apaakinga wano tuba tusobola okuba nga tumwota buliro. Bwe batyo embeera bw'eri mu bitundu by'e Bushia, abaana balina laavu ku Kyagulanyi Ssentamu togirabanga. Abaana bagamba nti ono ye mununuzi w'eggwanga Uganda. Abaana bagamba nti omukulembeze waffe atuuka ddi, era bo batandise dda okutambula. Abaana nkugambye batambuza bigere okuva mu maka gaabwe, oli natambula kilomitaazi 3 ng'ajja kulaba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'okuwulira obubaka bw'aba abeetikkidde okubatwalira. Ensonga ezitambuza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, tagendayo kusaba kalulu, takampeyiningira 2026 nti bamulabiranga ddala. Kubanga ffenna tukimanyi bulungi Kyagulanyi Ssentamu akugamba ye tadda mu kalulu ka 2026, wabula akomawo okubajjukiza nti twawangula akalulu ka 2021, naye bannayuganda tulina okukola ekisoboka kyonna kyonna okutaasa ensi yaffe Uganda, okutaasa eggwanga lyaffe. Kubanga ne bwe tunaagenda mu kalulu tetusuubirayo kipya kigenda kwawukana ku ekyo ekyali mu kalulu aka 2021. So kati bannayuganda kiri eri ffe okukola ekisoboka kyonna kyonna okulaba nti tutereeza eggwanga lyaffe. Tugenda kulitereeza tutya? Kiteeza tuba tulina okuliggyamu nnakyemalira n'akabinja ke bwe bakolagana bwe batakkiriza munnayuganda kuba naddembe lyesalirawo. Kubanga munnayuganda singa bana eddembe lyesalirawo, bwabanga 2021 bannayuganda bagatta eddoboozi ery'awamu ne bagamba nti twagala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ffe gwe tutadde mu State House, essaawa eno singa yaaliyo. Naye nnakyemalira n'akabinja ke bwe bavunvubika eggwanga, bo baasalawo ne bagamba nti balina okwerayiza beekuumire mu buyinza, kubanga bamanya ebikolobero bye bakoze ku bannayuganda nti singa bukyenkya nga bavudde mu buyinza tugenda kubabanja ebintu bingi nnyo byebadobonkanyiza ebyeggwanga Uganda. Kyovaolaba nti bakyatwesibyeko, kyovaolaba nti beeremeza mu State House. Kakati Kyagulanyi Ssentamu agamba nti ye ekimutambuza eggwanga lino kujjukiza munnayuganda mulimu gw'olina okukola, kukyusa bannayuganda nti abaaye temwebaka muzuukuke, obululu bwaffe obwa 2021 tubuwe ekitiibwa. Kubanga twawangula mu mazima na bwenkanya, naye ne bagaana okutulangirira. Kakati awo abantu b'e Bushia ogwo mulanga baaguwulidde, baagutegedde nnyo. Kyofulaba nti bazze okubeerawo mu bungi bawulire pulezidenti kiki ky'abagamba ekirina okuddako. Naye nga pulezidenti tanaba tugamba kiddako, ffenna tuba tukimanyi bumanya, kubanga ffe tetusobola kulowooza nti ate yagenda okugenda mu State House asitulemu essajja. Wabula ffe tulina okukwatira wamu ne tugamba nti tulumbe ekimala kimala, tulumbe ekisajja lifulume State House, ffe tutuuze pulezidenti gwe twalonda era tulabe ng'alayira. Kubanga kati awo tujja kumanya bumanya nti Uganda buli kimu kigenda kukyuka, buli kimu kigenda kutereera. Abaana b'e Bushia, nammwe mwebala okutegeera omugaso gwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, mwebala okutegeera nti ye mununuzi w'eggwanga Uganda, mwebala okutegeera nti Bobi Wine ye pulezidenti waffe. Thank you.
I'm gonna go get some.
omulungi wena aliko embeera bwetu bweyimiridde Yeah.
Ya omulungi wa fowe na oliko sama Uganda media mbera kudo beri ezaidi zebusi ya oliko Bobby Lash media awande wa fowe na jenizo kubanga mbaga mabusi ya esanya na dekuli nze president we unye president na wana kumili ya na ya abandu baga mandi ya a echabade mayuge Bino chikubyamu abantu bebusi yabagambye ekyabadde mayo bino chikubyamu mirundi ebiri mama Oli ne Bobby Lash I'm going to go to the hospital.